obutambi bw'enjawulo bugenda busaculatinga nga kulina omuntu eyakakwatidde mu bbanka mwennyini. Ekitegeeza nti yabadde kyayogera akikakasa. Kwe kuli n'abadde akwata akatambi ate poliisi bano abasecurity ayine bajja ne bamukwata bubi nnyo mwagudde. Mweswaziza mwerabiza. How can you arrest someone complaining in such a manner? Eh? You acted like an idiot. Yenne yakomaniza abasirikale abukwata omuntu oyo. Nemwe nabe kalakasa mukimanyeti okuyambibwa kwa mwe kutono nnyo. Mwinzi obukuyambibwa n'obutayambibwa completely. Mujukira bulunya Mr. Gundu. Abadde musango gwa banka nga yabba senti kwa account ye. Nga customer wa banka eyo nga ina neroni ya banka eyo. Yagenda okukizuula nga isa babalirizi ebitabo. Nga banka ze mubba senti mpitirivu. Banka nezibikirizaawo n'ekyatu mubanja. Nga bagandi banne muzze munziba. Bino byaloni mubiveeko. Muzze munziba. Munzibye obuwumbi obukadde n'obukadde obuwumbi n'obuwumbi. Billions of money. Zino sena nazifirwa danga simanyi. Na ye kati nwanirira justice ya ngenyagala sente za ezemuzze mubba. Omusango n'abagamba gwa banna Uganda. Bwengu wangula kuba kusetinza president. Teri muntu agenda kuddamu kubibwa sente ye. Bannayuganda bonanga bawuza ya amu oya ina nyingi yo yamanye bibiye we ne tubandi bagandi banaye guno musango gwa hamu nayo buwanguzi bwa bannayuganda bwe gumu mega kuba kumeze bannayuganda wonna obwewolerezo obulwanirizi eddembe ku sente zo mu banka libali buweddewo abawami yabasasudde abawami yabasasula bali kasente ne nnuli obwongo bwa bannayuganda ne ngamba let the sleeping dogs lie. Nze si complaining ande waliwo banka ya basente zange. Tewali yali ezibye. Wanaona kwe nagena mu banka jenteleka munge gaddewo ku Saturday. Nibangamba bali mu system za upgrade. Nakubira manager mpaka ne mugamba manager lwaki mugaddewo. Manager nanyinyonyola simanya system za upgrade. Ne mugamba njagala kula bako basobola okula besaawe eno kakasente mudduse. Manager nangamba jango nsange wo. Ningendawo ne mulaba ne ngamba hey, kali. Mugadeo sara dechitekiza kumande mugula honti yee. Kumande na kena sawa bili kubanka wali nembeira honda wapa basikari we. Baringa bacha aliwo bagula owe. Ndika sika ya nanga banka kwe yabba. Nagula o account mo ikute banka mo bili muenda. Ilawe bake beda mwaka hivu yawe. Ni bake beda mwaka honti ze baba ni inganga ziri domati. Yange mweri. Sateka kwe ya dechikumi. So ikute banka nze tenzi banka ko. Sila bangana kugwebye maso ku maso wabula mbalaba ku butambi naye bagambi nti omuzenga guno gwagwabe mulugunya gwali mu chief kwe mulugunya chief personality mu kwe mulugunya omunene mu kibuga omunene mu gwango omunene we kibuga Kampala empologoma yokeri nyira mu jango enkoko yokka ekokolima amis chigundu nakaba nabaga guno musango gwamwe ne mumurabishinga katika tuonda agenda kubala gako punishment. Tinabasindi kila nabi ababereleo. Mwene mulooza nabi taina magezi. Nemumuleka nema mkube mboko. Nema mkomeleka kumusaraba. Nemutuwala katimbeira na hika mukabe. Pamisti guno amazika geya kabi la mukoti. Nomu saigwe ya hila mukoti. Yali ya inaguiwa. Na amaziko gaiwa. Nga Yesu kwe ya iwa. Ogugwe na amazika ge. Kuruwa mwe. Mwaga hana. Kati mboko kevuge. Buyo mku akaunti ye mboko kevuge. Mboko kevuge. Urulala. Mutu walanga cases serious. Netunuli de abaskari nga baku watu omu sajia mbanka. Akaya nila sendeze a customer. Bamu arresting wa mte haku jake. Ani samu customers we are there. Nga batude. Bala babu labi kasteza angeli wana ziba. Eza de wanazi bachari comfortable na laika ina issues zinabu. Gwencho gena kujana uka ya nilezi zo. What will take place? They will arrest you in the same way. If not, nitoja kutia kujia kubanja. Kwa walaba kukuba kuata jeke bubinyo. Kadujia kuboti ayo. Nyinga isuja kunenya nyo bank. Zenja kunenya abantu se chinomu. Yesu ngalaji magamanize sina buzibu kusitani. Kupa simu manyi. Gweyeri mbise musitani mbugo kwa kwa isozo jionku wenyondo. Gweyeri mbise musitani mbugo kwa kwa zondo gei. Gwe kwenze tunkana ye. Siwa iliza sitani. Simanyi sitani.
Kati sija kutukira dala ku banka wala bana abazibamu beba kitamu beba nyamma abaguliya za iPhone simanya bichinga yakakwana bewo betula abavuga zi Mercedes Benz gear 500 Zitronic beba zivuga bazivuga mwezo said banka si ezivuga babera bantu buntu beba tubba banka mandi manager banka beti bajibie spot the manager gani manager huyu ya tubboy huyu Bambita Godfather, better.